Mama Fiina, okuva obuto tukulabye ng'osoma eddagala lino. Wategeezezzaako nti wabonaabona. Era mu bakyala, Uganda bemanyi abakyala abakulidde mu mbeera etasanyusa naye ng'ate bavuddeyo okulaba nga embeera eyo efuuka lufumo ng'ogyogerako bwogezi nga kati bwe tugyogerako ye ggwe gwe tuli naye kati olunaku olwaleero. Maama Fiina, naawe kati ggwe olina kye wakuukamu ky'ogamba nti kino okuviira ddala mu buto? Nze kye mmanyi ku lwange nti ndi mumanyi. Twawule obujjanjabi n'obumanyi. Ndi mumanyi mu ekyo kye nnakugukamu. Kiki? Ndi mumanyi mu kintu kye bayita omuntu. Katugambe okugeza nti Sumaya alina ekizibu ky'obutazaala. Kasita kabanga Katonda yakuteekamu n'abaana n'akuteekamu amagi kuba teri muntu atalina magi. Simanyi eno wemba neebase muntu ayinza mu Uganda yonna kunsinga kugaba mwana. Gaba ddagalizaaza mwana. Taliiyo ekyo banjulira. Kuba ntandika obbagaba nga ndi muto. Ekyokulala. Mmanyi nti ndi mumanyi mu muntu agamba nti nze essubi lyanzigwamu. Essubi okugwamu limanyi. Eri abantu b'osangawo nti nze ninga eyafa. Okitegeera? Ne bwe ndiba nkoze ekintu otyo sambuka nina we ntambula nekola nentuuka we ntuuka nga tanywa mwenge nga taspeninga nnyo sente naye nga ye mu bulamu tabeerangako na sente naye ng'ate osanga abamulaba bamugamba nti ayina nga ye agasiraani gonna gonna geeyoola omulundi gumu ne gamwegondako Sumaya nga ne bw'olikola ekirungi teri asiima nga ne bw'okwera bakama abo n'okola n'ogamba nti kankole sigale ku 15 gye bampa nga eva osigala ku 15 ng'ajja gwe balinyisa amadaala ng'ajja yayitawo bw'olibeera omufumbo nga ye omwami asiima busimi nti alhamdulillah omukyala nzayira abaana abalungi ali awo ajja tuwanga oyo mwagalirawo naye nga talina lunaku na lumu lwayinza kupulaninga nti kange nenyanjula omukyala ono mu bazadde be kampa omukyala wange ono mwebaza ekirabo mugwire akamutu kubanga sente aziina naye ng'olinga eyasiraani tukiyita kusiraana olwo omuntu omutegedde ebyo byonna byonna bitegedde oaba alina kukola ki kubanga nze mba ndowooza ebeera nteekateeka ya Allah ate senga nteekateeka ya Allah senga abantu tebatta bannaabwe senga abantu tebakola bannaabwe ebikolobero Sumaya senga ku Bukedde kuli teri akulaba bubi kubanga wasoma ebitabo ate si be bakusomesa okitegeera teri yandikulabye bubi olina omwami wo akeera ku makya n'akwekwanira tewali yandikuwala nye naga kisumaya kyeraga n'omusajja waakyo okitegeera Katonda yatonda abantu n'abatonda n'emitima egy'enjawulo era ku nsi kuno kwe tusanga abantu abatutimawa ne batutuusa ku bikolobero bye tutandituuseeko Katonda yatonda abantu nga buli muntu amuteeketeekedde omukisa gwe okitegeera si gamba nti obeere mugagga nnyo naye omuntu ayinza okukulekera awo mu mbeera enyigiriza ng'ate olusina wa famire era y'ensonga lwaki Katonda yasobola okutonda emidde egyo n'agiteekawo Sumaya njagala ofuluma okwata emidde egyo egiri ewammwe oba ebimuli ebiri ewammwe obinoge ng'omwana we abadde alwadde obitabule omuwe ng'obadde omutambuzi obitabule oyenge omuwe ojja kudda ng'aseka kitegeeza Katonda yatonda emidde egyo n'agiwa kikumi ku kikumi okuvumula abantu kyevula bati n'abazungu gye bakozesa naye enjawulo y'okukozesa eyonoona abantu abala kwe kuteekamu obukwakkulizo dinabe ku ssaawa 9 bw'ozuukuka kunama otunula eno webikka olubugo yita emisambwa gye wamwe n'ateekamu obuwakatirwa obuwakatirwa n'obwo ne mu madiini gye buli ojja busangayo osange nti faaza bwe wamusanga nga tayambadde ganduula aba si faaza ndowooza naye aba si faaza Sumaya sheikh n'omusanga nga ayambadde ekkanzu ataddeko omuge kati n'atambulanga omulabira ono kantu yosheikh naye senga osanga omuntu ng'ayambadde t-shirt ng'ayambadde ne jini ng'atambula oga nasanze omwami yabadde wali abantu b'ensi eno balaba endowooza yaabwe kati obusawo obwo bana okuteekamu obwakatirwa bateekamu olw'okuleka ekitiibwa ndowooza osigale ng'omusinza ngu jajja agambe bwati nedda era nze abalwadde bantu tula butuuzi ne tunyumya ne tuseka
Yes. Yes. Eddakiika bbiri ze nkumalako. Sikwongera ko eddakiika ndala. Na bbiri nyingi. Kati bbiri ezo tuba tumaze okugamba nti Maama Fiina gyebale ne Maama Fiina obulamu. Waliwo ajja ng'ayagala kukulaba kuna Maama Fiina mbadde nfa okulaba kungazze kunonea ekyo naye ng'ayagala kukulaba. Teweefudde kansala ate. Ndi musawo. Oba ogenda kukulaba. Owaddala. Olaba omusawo ono bano be tugendamu bagayino baani abo. Gw'ogenda okutuula ku mmeeza okwogera ekigambo ky'aba yakutegeddedde ekikuluma. Kuba aba yakikugukamu. Tawambagatanye kiwambagatanye. Omuntu yasoma kulaani taba nga Namutebi eyakayingira obusiraamu kati. Kulani abikula bikuzibwa ati naga surati bakali nasome ki aba mumanyi mwecho ne kino ekiwa omuntu okumanya eddakiika ennyingi kuba kumukansolinga nti omuntu ne bw'omuwa eddagala nga tumukansolinze ayinza obutafuna kyayagala olw'ensonga nti aba n'obusungu aba n'ekiruyi nze nfuna abantu Sumaya buli wa Sunday lwe nzijanjaba sijanjaba nnaku ndala omuntu najja nga alina obusungu ku muntu nga bw'amusanga amufumita ekiso okimanyi. Omuntu nabanga awaga ngagambe yantusa kukino ne mumanya niye bwogenda okutuula naye n'omuganda naye omanyi nti kino na kino olusi bajjanga basubira nti yakimukola egundi ng'ate si yeye ng'olusi ate mulala kati bw'obeera omumanya yakimukola omuntu ate omutegeera otya omutunula n'omulaba naye Maama Fiina kakati atonzizaayo ku bano be wagambye omutunuulira n'omanya nti kati omusawo yakitegeera atya ng'obadde omunyinyi omusawo ng'amba Sumaya oli mulwadde nti ye nti kino na kino nti ye kakali ate n'amanya nti okino na kino n'akola atya nampa eddagala bannange Sumaya teweyita mwana mutatazaalangako ogenda omanyi munda kugunya ne mulimba abantu omusawo omunnyonnyola n'omugamba nti dokita omuto gunnuma gukuluma guti bwe njira bwe nti bwe nnyiza eminyira nvaamu kino ne nvaamu bwe ndi n'awandiika kakiiti naga nti Sumaya bwe nkulabye ekiwanga kyo kirabika kirimu kino naye genda wali bakebere bwe kisangibwa tulabe engeri gye tukulongoosaamu ogenda ogenda mu sikaani okukebera kiba kyekyo kyennyini naye aba yagadde kutwala budde kukakasa olwokuba nti omuntu omuwesubi kati nze abantu bange abajje wange otegeera otya gw'omanyi ekikutawaanya kati gw'owa otuddeawo oza tokimanyi tomanyi peyini yo gy'olina ku mutima kati lwaki omalira obudde bw'oba ogimanyi omuntu ajja naga nti Maama Fiina obwavu bunnuma Maama Fiina nze mu butuufu sirina njagala newe mba mufunye abamuyaaye Maama Fiina nze bukyambawo maama wange tanjagalangako ng'ate yanzaala omwami wange nfuba nnyo okukola ebirungi neetabisiima naye kakati oyeyakimukolawo oyo omuntu mutegeera tutya lwaki oyagala omutegeera oyagala kuwona kutegeera kati gwe tomutegeera era nze ayagala okutegeera ewange tajja oyagala kuwona kutegeera Maama Fiina tugenda kumulamuko katondoza abalabi ba Bukedde TV kakati obagobye ngaze njagala kumanya yankola kino lwaki oyagala kuwona kutegeera yakuloga njagala kumanya oyo yantuusizza ku ekyo okole ki okwate ejjambi ogenda omutemi aha mumanye mwewale okumwewala ojja mwewala era bw'omala okujjanjabwa kiringa omusawo bw'akujjanjaba malaria aganti genda ogula akatimba wewale ensiri era bw'otaakagule Maama Fiina obwayaaya wabukolera wankuzaayo eri emabega programu yaffe bannange egenda kubeera bw'etyo tuddeko emabega ne tujjeno tuddeyo emabega ne tujjeno obwayaaya wabukolera tugenda kuyisa mangu bunyuma nnyo obwo nina ebiseera ate nno ntandise obujjukira ogamba nti Katonda yandinzizizaayo nenzira emabega nga mmaze kufiirwa mwami wange ne nga lwaki Katonda teyandika mu mbeera eri kubanga ekisooka naye siina mmanyi ekyokubiri naye neeyagala Sumaya nga bagani nafiirwa bazadde bange ne bafa nendya ku street nenkola obwa busigaalo ku Salama Road nenkola obwa busigaalo ebugoloobi nenkwerako omuwala wa Kiseka ku Kittante nensika Kabalagala nenfumba ku Miera awo mu kisenyi wa Kajoba ku garaji nenjoza engoye ku byalo nabikolanga neyagala naye kati oyagala okuva lwe navidwako omwami wange
Ku Bukedde TV tukyako maone program omuntu w'abantu gwe tulina iye Sophia Namutebi oba Maama Fiina gwe mumanyi obulungi tukkirize. Embeera olumu egaana tubeera tuseka ate munnaaye katusooke tukole ku nsimbi tovaawo.